Yo Gundam, yo get it! Bob Wayne agenda pari hanga ngabagia kapa kubanga kunyonyode nti one Bob Wayne chisoka abaddo okukutake lyo kusuka emyaka 9 kitegeza tribali lye bairo akchemade singo kwetanga eriye taka mu kubanga bucha ati akoza atia Bob Wayne abaddo okukutake lyo okusuka emyaka 9 kitegeza libali lye etufude vaya janga kanyere obaya janga kanyere Bob Wayne taina chiwani ya janga kanyerezi echo kubiri Bob Wayne yazimbako permanent structure that is a new building chitege na namusisa akenga katyo namusiba amuje masabo gabweyo mumuka katikiro abuganda tuyambe tulete chiye chuma cha jeni oyo namusoja kusanga wewa peri eri ruhama nenga yenze namusisi kati bamulese mudiru ngalaba kakati echo kusatu Installed building, I know Karina, a bad deco, Yajizimba, Mokurachi, but Yamuza, what America, Nanga, what is Guru Nanga, but the Rudawa, Yajizimba, Tingora, that is it, ya. A choksatu, Kubukaziwa Bob Wayne, Tasora Kubera, Gataina Chapa Chow, Kubukaziwa Bob Wayne, Wabura Katinga, nobody insisting. Asolo chile tanewa kula ganti nechapa choo ina chichi cha NASA Nema gamba Bob Wayne Evyo naba mikola wa politician Nse ne unya Bana wasaji habari mu government Ata mwatu wetuba gamba Boba waka nse naba gamba Na gamba vena remba nangi mumanyi Bob Wayne sirimu Bob Wayne omudi demotoka Ojimutate wali Yonchi manyi ntine motoka za Bob Wayne Zona zebamu kwata nazo Baga nozimuwa zitundura Katecho chuole nezote Why? Bagaramu krupolinga, kati wamala, bamurumbye ne wali, na yo Bobby, no mara mutwala kama gagi. But na Uganda, engage bali desperate for change. Basolo mukuri akufurati emuyenga. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Mutere, oliku mukutu wa Uganda Byogere, nyarajo sinziro kubatenga otulaba, lebali nyewe bali nedala, omawanga agenja ulo. Baganda bafe abatugoberere ebyadda tetulina kyakubawa naye okujjako okubeebaza nina abantu basekinnoomu abasheyalinga ebuntu buno mu mawanga ag'enjawulo olubalinko jira babo ati nagisheyalingira omulala n'omulala nagisheyalingira omulala nagisheyalingira omulala muno mubano mwe muline maamawo Robina yangamba omulimu omukulu gwaliko gwa kusheyalinga mutabani iwe buli kyayogere naye ati waba maamawo nanga bamaamawo yes kotyanga nga byokola maamawo abyagala era njaga kutumira ku maama wange Robina Sebayiga mu UK ne famile yange yonna mu UK njaga kutumira ku mikwano gyange abambuze ka UK obamina bani yebane neba naba abantu ba UK bane naye nga tabashyaringa bashyaringa abantu bari mu America abantu bari mu Saudi Arabia mu UAE UAE ya abana ba Dubai abali Uganda abana batu kama mbuna mbutwela bilabe iraka batogera Iraka mbubutu jibadili ya Dubai. Banda nga bana be Iraka. Mune chokota mbula ba. Hey, president wa WhatsApp South Africa. Roya ngamba, yes. Ya, ni oyu. Erini andiela vide. Katina ya mchala kwanga renyo. Ero mchala tulaba katazi na wamita SN. SN Powers Cash Madam ari mu Johannesburg South Africa even nanga abantu mu Johannesburg sibategera olwa abantu bano baga mogere ne ba promoter nzenzi jebuzi ne sibategera akigera ku abantu bakora SN Powers Cash Madam ya mukwano kwa kamilioni nyo ate naye mukwano kwa kamilioni mukwano bange ali bali nyo we bali dedala kubereza subscribing okusharinga commenting sako nokubunyisa omukutu gwa Uganda byogere ndidi mugubunyisiza mbuli wamu Ila kutani sokogeza wanji ukwama Ya isi maenti mkasira katono kaye Kituna atani kila muka nukutugia kwa tukuse Nsonga na ye kwebaza Dala nino Ila uwe kusanga kukamera Nyo bali natuli kukamera mkwebaza Estibwa chamu kama Wena kugamba Gwe mwenye njini wa soka ngano kumpa IDN mbaida Wabangu chibata manji Kaya nesila nga konyo nagane jane tukola wote ne tutaandika andi na walu betula ba abepanka kakalamu inelinya lokwanga abantu bakulu omaye obo uli ku ready abantu bambi te bakulaba true tenda ba walu abepanka abakatandika ju tenda kakalamu erinya abantu bakwagala kakula kakalamu walu abantu bakwagala we UK yeah osege kubanga na obo okola interview maye interview no kokola na interview matters yes
Osekera kubanga tinango mpa vibe nena geno kula nenga nedda kakala chino neno nebana bakafa muchala alu abantu amu abakwata character ya kakala baloza nenga yoni yese sasa sabwati by the way it's my character sirina kunyimidena ngo monta yedde byaddala that's my character by the way naye bwe chikolo obubi onosanywa nyinza kubanga nawo ina wotu yose kireya kasito sajisa bana kabadie warmo ya buri bwakutulira bwari kasitoseka nga aseka wazaye bameka yetegereze ddala na abantu kankubuulire kati namayo kakala Uganda yennyini ebizibu ebiri mu Uganda golooza lwaki njogera bweti era nako omuntu omwagamba omusajja ayogera wasula emikono akojjamu oyogere nga pasita kubanga nakizuula nti abantu me I edu entertain as Bobo and told us abantu kunaku etulume Uganda enaku yebizibu etuluma ogattako n'enfufu etukube Uganda oba okyali awo ogenda okulaba nti owawota yadduse ne biliyoni 10 nga yii mukama nga gwe tolina 10 nga tolina oba okyali awo osonza akamotoka kokaguze ogenda okulaba nga bagamba buli mwaka olina osasula ssente omusolo ng'ojjako z'osasula omusolo simanya gwa third party simanya owetaaga bitya guno omusolo kati kubizibu byetu ine Uganda you need to create a character okulaba nga kyoyogera kituuka ku muntu ekyokubiri bano bafala abatufuga kwegamba wotobanyenyamu bonna bali eyo tebaagala kumanya mbu bali ebisiike omanyi kati engeri gye baali bakulya ku miwogo gyabwe n'okutambuza ebigere kati bwe bajja bavubuika vubuisa engeri gye batubye kati bw'otobalaga kubanga ffe tuli bakowu ekijja kijje bw'otobalaga nti no you are serious on kyoyogera tebawuliriza otegere kyemugamba kati ogenda okulaba omuntu azze anti okanyuga emikono guno si busumba nze nakulira wano nalaba obu 7cd nonono abaorthodox edda ngaokimanyi nga oba babayita babishop nze namuŋonawo nalaba nga babishop I think baba 7cd nga bwe babasaba tatunuulira bantu abatunuulidde obwenu yesu ku misalaba oba something misa ngeggwe bagita misa ebiro bwe byakyuka maama nabo babatunuulira kubanga omwana tojja muleeta mu kkanisa muli ba 7cd borthodox manya sogera kwa 7cd borthodox abenamuŋona nti omwana omuleese ajja kukubuuza oyo faza asaba yaali tamulaba nko mu face waddayo nalowooza nti nooli evampire kuhola movies balaba kati ebiro bwe byakyuka n'aborthodox bwe babasaba batunuulira abantu kati ebiro bikyuse nti bano abasajja abatufuga tojja kwogera nabo nga bapasita otegedde kati so muzeeyi bwetujwewaabaekisesawe webaekinyiiza nga tunyiiga tuli bakowu ekyokubiri oyogere n'abantu abali mu diaspora gwe tekikwewunyisa nti omuntu ali mu diaspora omuzira gumukuba yasindika sente ze nasindika muganda we ne bazirya biki n'ebizibu byabwe munayuganda ali eyo okufuna passport just renewal ya passport kyafuuka nakyo kizibu agenze ku embaseza z'abanayuganda atuuseyo bonna obuwala kwagwaveeyo olwengo oba ludda bonna bweyogeza oluzungu kubanga kaalika kafuna okukola mu embasa y'euganda eri euk kubanga kamanyi gundi kona katuddawo bwebweyogera oluganda tekaagala mbukwogera luzungu kona nga olaba n'accent kajikakabukasi nga bannayuganda abali mu America waliwo eyaŋŋamba nti wisdom eyogera ku kya passport omanyi mumaze emyezi 8 bukyangisaba tugisabira ku online naye n'owookuba essimu tebazikwata yes no abali mu America bannayuganda basaba mbabampa information yes kati ebyo munayuganda woba omwoge watuula ku kyano uganda byogere ayagalayo omuntu n'owooba oyogera naye kubanga nze kyali kintuuseeko paasipooti yange nagenda nali na visa ye south africa kati nga neerabira nti paasipooti yenyini egenda kuggwako kati bwe nagenda neggwa hayayayay gwe gwasooka okunoonya ku embasa ye uganda south africa akatogo ne kajja omanyi nti okuvayo nagira ku kipapula nga n'ekipapulo kifuna buzibu kati ate ng'ekyangwe ennyo ekyo ekipapula nina kuyita ku ttaka nga beeyagala olweyagala ziri embwa Jacob Siminyu omwogezi wa International Affairs oli mukwano gwaffe nnyo era olaba mukutu guno gwa Uganda Byogere
passport issues embozi na ne complain yesu senyu na ye isensio mchobolo chikuru an kakati olaba waluwa ebintu emge nategeera bwe nasembera president Museveni yes Museveni ayina ensobize mutwalo ne waluwa ebintu otomunenyeza president Museveni agenda nalonda na kairimo omugenzi ne tukugamba wa maje nagenda mu passport service yasoka nakola ekintu nga yewa wawuli ya company yonna nga lwasande abakubira amasimu ne mujja mu meeting ka ne bakomplaininga n'abagamba woba toyagala nkola gye nkolamu nekuyita mu meeting nga ya sande nga tosobola kujja lekulira omulimu ogende nakairimu omugenzi yali yalongoosa kye bayita passport muwala bambi ndi kodinga bambi sagala sawundi eyingire wano nyakairima yali ya dongosa zebaita passport nga munaku sato jifuna kati chitegeza obuzibu siwa president obuzibu balonze kwanga ye president abamanya kulonze muyambe nyakairima we yafala babadde abagenda actually oyo msajja aliyo yasoma kusinga nyakairima nera babyakola laba Uganda ba, mpita onze mmotoka nokukali ku ku internal affairs yes. Ne befula bakole nyu bana Uganda ne baba sibisa line okutuuka eno bajira kugenda kugundi ku hotel Africana kati echo chinenyezani system fu bana bali awebu za magazi mbutali abagamba ko mbulwa kwanga mayinja kale munje mu numbo mulabe okay echo leto chimaliriza bana yaba ina business yo naje muri inamba na jibatira ino mami yako bilanga na ngamba anti inamba 07886 ya jirabanga 07886 ngatala baburunji kati niengeza kwa jichusa inambe yunenji kutuira wakati nozo jirababurunji 0 mukaga asatu musambu kumi 0 mukaga inambe joso upate mkwese mpola mpola 0 anti kula kuredi ya bako la kuredi 0 musambu 0 mukaga 0 musambu 0786 37 10 06 0 musambu nana mukaga asatu musambu kumi 0 mukaga enamba eri ku WhatsApp eri osobola kukwatenga okubako etukwatagana na storage nabadde nkoze jinakola ku mwami Magala aliyeyo Luwero yes ni entana waliwo mukyali yankubidde nangamba blood webale mbadde ira aliye yes ni entana inaye naye nga aliye diaspora kati nga agamba mbadde banyinze musimu nze kali yo munsi naye kasawa netendo toma toma bwoba oyina obusobozi buli byokola byonna ababivumirira be baba tabamanyi lwaki ndeka baganda bange ne busente bwange banziika engeera kiyenje bwe mba nnina obusobozi ngula njesimira neberawo nenezimbira n'akayumba kakati sijja era nze nkubiriza bannayuganda oba oyina kati nina ekintu kye nagamba nabadde nkigamba luli nze nagenda ne njogera ekintu ne ngamba omwana tosobola kuba ng'oli mu Buwarabu ng'ofuna akadde kamu ng'ogenda contract ya myaka ebiri ze miliyoni 24 katugambe nti ziri endala wazigaba osevinzeko miliyoni 15 nagenda ne ngamba omwana akola mu Buwarabu ng'okoze emyaka abiri ebiri bw'oba osevinze miliyoni 15 wa 17 tojja Uganda gula poloti poloti miliyoni 10 etandikirwako eyo mu byalo ate kati ebenkana wa bw'oba ofunye miliyoni 10 ng'olina 17 noonya ku bagezi buuza kuba wisdom nkugambe jangu enamuŋŋoona abo osobola okufunawo obuyumba busatu obutonotono oba buna obwebuzigu otandikira awo obugula miliyoni 15 kale katugambe bwoba gyebuli bw'oba gyebuli obugula 15 osule mukamu buno obusatu obulongoose ng'okosa miliyoni imu osobola n'okuteekako bakaita ti akafumbiro osirike obwoba alina emitwalo 5 osike national water ejjaawo gwe buli kidomola otandike n'omulimu kidomola kya siringi ebibiri bajja kigula gwe ng'osirika booti omwezi akarumu ako ngokafunako mitwalo 15 gye mitwalo weba busatu mitwalo 45 45 otandikirawo woba yite myezi 5 osobola okufuna tiketi ekuza e Dubai kubanga kati ogamba nti oguze poloti mu mwaka gw'ogusooka kijja kutuma okuddayo ate era okuddamu anti kati nina ekintu kye njigiriza abantu bantwala nnyo mu universities ne masomero nga njogera life after school ne sex life okitegeera kubanga bakizuula of course kiri ekya sex life baagala
abana benjogeredde mbasikirize okwekebeza. Actually my contract is zego basoka open ne bidiro msaide ne bakuteka ku data mine. Yes. Hey, ngabona balaba kubanga abana bamu baba batubakebeza. Then no bayikiriza be basoro kola life kubanga abamu tebamalaako. Basoro ku dropping out. Nina chinchenjogera kakaram ogula plot kirala nokuchizimbako kirala. Osoro ogula plot ne kulemo okuzimba. Echo kitufu. Katubobo tandika. Genda jangwe kawempeyo ateteri walanga wo. True. Echo kitufu choyogera. Nobo boguze nina muganda wange. Wotu kagaza simani no dabaita bulam. Sika. Abera busike yo ku mayiri estate naba mita senga. Hachiwende. Kakati namugana yeno joli mubyalo gwe yakulire Kampala lwacho funa woguze guze kanaje gayaza waluwe wabaita bulam na kakati yewe yazimba ho nakwasa mukwano gwo buyumbo ho kakoya zimba buyumbo butono nabwera bila oli nabera no buyumbo oli natuka ali mukwano gwe yagala butono kakati nabera kati we we namuyamba bununa naka obuyumbo obutunde bwantama no kuntama nemugamba obadde ki nemugato jja butunda Nemuga toja tunda buyumbo. Na kuata busente, bisere vyo nga wanabayaye bawa, tebana nyingira government, kunji jaku katisichafuna, nemu kuata nesoka teka wa masanyalazi. Nesika maziga wota. Nemugambo ina abana, wazara nga bazungu, ina basatu. Ne abana abu, elimu vya utabaja kubeira yu. Nesira la gono, jamuchibugo umudiewa. Kakache nati ya ino mwana wenga asoma wano kuhumu kati. Nemuga, muwana nemuga kendo tuatiko kubeira wali. Umwana ne, Neturongo sakayumba. Netusikasikawo. Right now ya singo kwa agarawo. Omwana we, atunda amazi silumuluwa chavisa tu. Ajako ezo kulia. Kalo we bitundu imunga amazi gagula avula. Gawa ina option area. Ainane tanka. Kati, efune yentono jewe tage Uganda. So, eche chinto kuchika ambawa na madaspula. Techeta, kuwanga wana masaja vora ba mbu minister wa planning and socio-economic isipanye. A planning achinga na ye bionabi ya ina wifinye wabubi. Katie nja ulo yange. Chopala naga kakara mze ndi we nare mnesiri chidori obachi. Chidomola, hatite baji nsivamu. Nze chintu choka chentekera mwe nare mpreza mseven. Banubo naba sikate tonyumiza kafanko nari. Okay. Ona kuruwa lero, tineso nga zetu gendo kwata kwa njini no. Atene chila yunga uzireta. Bienjo gela biyange, gwe mbega atuda, wawo kube simu. Waluwa ulumulo olete, mbategeta gana kuba diskrimi. Okuba, okuba kusimu yange, li zero, musambu ziremu, anamu mwenda, anasatu mwenda. Kubo game uzidomuja, hui ingira wano mkumera ya kujia. Neto kubironu. Bienjo gila iba biyani, ateba na kuwa saa. Kwa sasa nyo tuteni ya mauli. Ateteba nje tutisa. Chopola njaga na nyo dini rubowa. Yanku bidevi saati, ba! Ondini rubowa. Yanku bidevi saati. Adeka kati ya taa. Anjo yu msanje bisati ya gani epanka. Ba! Dini rubowa. Bawande wa mwengeze zako. Titumuku waka kalamu. Habana bagazi wala. Botani kwa kongela ngevi. Obela nebaloya. Nze mama wange hafunya baloya. Bari yao bonabe etekese. Bunabari ready. Buri alete ntwe ba. Nzo maiti no. Bangu zetaka. Nibagama ntetaka ya muna Kenya. Ojo muze faluku. Nako nane story ya muna Kenya. Tuatu se mkoti. Ngetaka ya nema. Waze. Njamba neta. Handi kakati. Tebagala. Yoba namba uli. Tebagala. Njamba tuwala mula me. Nakari ya nema. Kati. Eria ya muna Kenya abula anga ice cream. Ngoi baku wata bubwe. Mundu za bubwe ni za abula anga ice cream. Oyogete kucheta kanto za chiri. Wata andikina koche njini. Kusonga za bubwe. Wiki eno, omuchala wa mita Justin Nakamati na Musisi. Bobi Wine kwa atude magiri. Waliyo na abantu banji nyoba na maji. Abatude yo. Na abantu kumpi olu msichalo chirambe eche magiri. Omuchalo na gambe take yo libye. Era okusinzira ku Bobi Wine na abantu wa mwetude wa gamba ke chapa chirina. Na yato na gamba ke takaridie. Ona atuka ati okuzimba ke matiribo na agu. Gonna nga Bobi Wine okutuuka okugaba era kebbanga eryo nalyo nanga talina butuufu bwa tatu. Ongambye oyo yani? Justin Nakamati. Era ababaganda. Aba Abaganda be bakozesa Kyovola nagamba. Kankubule waliwo abantu abamu nga balina amannya ga Kiganda naye nga ga mazima. Tebalinaanye naawo.
Bye. One woman, another one, state house. Move to from an accent. Yeah, what? The younger, yeah. Oh, yeah. That's a couple of disclaimers. Oh, Musanga, Mucholi. Obanga, where Ruhama? Nenga, Namusisi. Kakati, Goravalinambo, Namusisi. Eh, Nagamba Katikiro, Katikiro, to let the chum. Ngoriwa Gamba Mugando, Sokachim Takako Baba. Ogeno Kurabanga Limukanse, Yiria, you are fair. Nata inamwa dekagana naka. Ebi biyechi siru. Mbuna namusisi bichi. Namusisi nakamati. Mati avini malandu. Ebi biyechi. Ebi yo. Kati yoyule nomu. Namusisi. Katika ankubodi. Bobu Wayne. Nabagamba tachada ya ringa sirimu. Hey. Ewa nakona angevi ambione. Biruwa. Biruwa. Tebaswa dene motoka. Bona baswa dene motoka. Bobu Wayne bananga. Bi. Ya kuata judicia inaju. Baby tuwe vyo. Baby, never na baby twe. Kati ateya zemu you are a bonnet, twebby nene, nevi nyobia you are a baby, nabi nyobi, biaba kubie. Just like Gamantino. At a banana, the slang of Mugazi Gabboy. Yanate motokay. Natajita ye. Otega, Mutumaya, yajita. Never again, Papula. Let me tell you, Muna Uganda rim diaspora, chino jagaro stege. Bolete motokay, Uganda. But the motoka ne badia chassis number ne bajiteka mu system ye babuli ante ne motoka bajikolya mu America e ina bino to ngabagireta ebe to babalimba ntino kakalamu ochalete motoka gwe notan company nyonyola na mumwa bateka mu system chassis number ye bawa tene motoka plate proof ya amadi oba ya amudi oba bikoze bitya byonna toyogera chuma che kiraga inze Narete moto karavu poni moto kube yuke. Kakati msaya nangamba usito mungu wa nemana bawa tukendo bima lida. Kula bandango bacha ya chitanda wa kajina. Buagenda that time nge yange tuse maraba. Kuoro ya yaze kucheki nga ziwe ya hauze maraba. Buatuka wa naka zinozo ne moto kanzaga la kampala to mizikiria ringira wa. Nga narimba zewa genda chikari ya ringira wa. Buazira gire kendo tuka mwe ya husiye kampala. Nuhu potato sona jijau. Omayo msolo kwa mnama Biden, bakwata chesisi, ne bajiteka wali, msisti. Bagendo kanyanga, nina kusasura milioni kumina mukaga, mwe mitualo chinana, almost kumina musambu. Nenge nambuza simanya, yewe commission of it, yane mugamba. Nina mkwano kwa anga ina, Ralph for new model. Desen, yangambi baanzigi, kubanga ye, yasasura, obanza hali musambu, milioni musambu. Chavangamba, Motoka yo nabako kwakubira ba mwache sina manaji teka na no problem everyone zona love for new model nenja ulo yo eyoli ya jija Japan eyono system endaga ya eyo ya UK it is the same car nero akwanga abatufuga wano balera Mwifo choku dilafa abalete moto kante osoro jinja. Yeye zo mutuwe nga olimu ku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 k
nti kati olaba Bob Wayne kubanga mugezi yaddire motoka nafuna omuntu najirete Uganda mumanyage ne bagiteka mu system emotoka wogiteka mu system URA ekulaga details emotoka e baziraba nero akubanga teyali ya Bob Wayne ne bagiteka ko musoro era system yegukuwa buli motoka tebakikulimbanga n'owoleta benzi era kakati waliwo muzeyi ani Frederick yali ayagala kumpa benzi UK nga kyangu nnyo mugamba nsindikira details eyo emotoka in the first place purchase number ndabe musoro gwenkana wagwe ngendo sasura nguteke mwano mugambe sindika kati eyo emotoka because teyali wa Bob Wayne yasasura omusolo guli mu system kubanga bano abantu tebalina babalowoozesa bwe bakizuranga ya Bob Wayne ne bagamba we recall that car, we made a mistake. You made a mistake. Whose fault was it? Mwachimala ne bagiita okumanya tebabala byonna ebinnyo ne bagamba mbu emotoka ayongera million 300 mmeka nejuki yasoka nasasa 10 mmeka ezegeze emotoka mu Uganda bogule emotoka eyo V8 nosasa million 5 plus bagambye yo Bentley. Njagala abatulaba mu diaspora genda mu Google yingiza mu Bentley tuwenguza Bentley oba Porsche oba Martinez msasura musoro gwenkanawa e Uganda webiba ebintu nga bya Bob Wayne bakukuba omusoro nga n'oba mu America ng'oguze Porsche car togusasura otaze kyemugamba kakati osengedde kyemotoka kyova olaba Bob Wayne nagamba abantu kwato dila wongo wa Bob Wayne okunganya emitwe gy'emboga gy'abo abo bonna simanyi ono permanent ono mini obwo no ati kugamba mu njoke kandi kati omanyi lwaki anti abakuba tekinikale tosobola kungamba anti kati wano buli wane yasoma oba asomera Namasagali kati bakulaba Namasagali yo totunyumiza tukulaba mu bikolwa tewali tabu ze tebikwatako anti laba yo enkola yo yekutegeeza nti wasomera Buddo n'oleeta ne ba wisdom abasomera ku Agakan omuntu ayawule nti owa Agakan oba owa Kampala Student Center oba owa Royal College Bunga entegeera ye erieta n'owa Buddo batulaba tuli mu office tosobola kungamba nti Bob Wayne eyasomera simanyi Kanoni simanyi we gye tugamba najja natunda ensenene n'akulira mu ghetto nti asobola okubiitinga mu aba Harvard ekitegeeza mwagula bibuuzo era kyova olaba omanyi lwaki bano abatukulembera abasinga omanyi lwaki bagwa mu bikopo anti kaanti kati Makerere University abantu baabwe ekitegeeza ne pepa tebazituula. You cannot tell me psychologically nti omuvubuka yakajja mu politics emyaka esatu mwe mumaze mu bukulembeza emyaka asatu nti abakuba tekinikali mundowooza abasinga nenga gye mukolamu ebyobufuzi batyayi n'abatomeza ebinnyo bu tosobola kuŋŋamba listen to me emotoka njagala ogitegeere omusajja kino mukikwate munnayuganda bw'oleeta nga tonaleeta motoka kubira omuntu mu URA omwekyesisi namba y'emotoka eyo agenda kugamba omusolo bwe gutukugenda osasula right now mu URA woleete emotoka sigwa abanyonyola baddira kyesisi namba nabikoze bitya nabiteeka mu system ne bagamba sasula bwezi lwaki ya Bob Wayne mwagiza tu nagenda nenjogera ku minisita ono wa security mbu emotoka ya Bob Wayne ejje mu security ne mugamba there is no law nga nina emotoka eri Amadi omanyi Amadi ka yeba ya plate proof nti nyina gireeta mu security okumpa clearance bonna ne batuuza eri amakooti gaabwe kubanga byonna bye bakola byonna biswaza President Seven. Now listen, nze kukyettaka yes oyo omukazi bw'obanga oyogera ku mateeka abantu abategeera kati ate abo tobaleetanga Museveni etteeka lyakyasinze okukola mu Uganda lyetteeka lyettaka yalikola bulungi kubanga yali aprotecting abantu be naffe n'atuyamba abaali tebalina kati onzikirizisiza biki kayeza ogere okutamira kati mukuyamba abantu be naffe n'atutwaliramu abantu balina ettaka netufuna kubanga etteeka yalikola bwati
era mateka President Museveni gari asaininze amateka aga inze tunkunze agankola nanga muzeyi webali yeteka lyetaka ligamba litya yes sir first of all kakala muoba ne mailo ye yetaka no dira kojja wango kubeli mukundi munkola najjanga zenga mpaka sewamu nali nomukirizo zimba akasisira kunsalo salo wana sinzira nga akulimire nabera abo kumara emyaka 10 kukasisira abo nasimba ukatugambe ne kofi kofi cheche emwani emyaka 10 wejiwe ranga ali awo awo wonaona wasimbe mwani namba kasisira wawe oba sasinde bata sasinde oba inenda kano bata ina bawo okumanya President Museveni yali tukolera oba kakati chiri nti ya kati ya oba chimweta kusakufuna yoba chala bagamba nti kanyenyezi abaddawo miaka 10 kata yanae kai wa era woleta katika andamule mwabali mdaspora bwogula ngetaka noteka ko omuntu omupakasi omupakasi wejiwele miaka 3 mugobole to mulala kubanga namala bela kaje miaka iyo bajiri mwenda I'm not actually solo kuba ndi mistaken waba uwe wona wazimbye nyumba ne wata David wakere mbele wakere kumachana gamba zika ye mbade saba onta sekwa njira ni mawo ateka tinawo jaku kiliza lwa nsongo mwuraba umusajia ankole la yee buato kakati ya nikola okuyamba bantu mafaka nyezi na babata inataka nitupulia mwawo kumaka abasajia babela nganezi mailo Muganda ngataji tuunda takola tinenga leta kawa pakasi yes abasajja baganda babiranga nawo pakasi nga 5 bonna bedize takali yako handi kakati oni yadanga kusonda nono jukira kali bana abasajja tebaberanga kubibanje ebyo kakati bana pakasi obajja ne bategere teka lyetaka aha sigamanti bali basoma nyo handi kakati ala DC wao weli nga balabula ja ate mba mchifo chimugwe deno neno deno neno kakati kakati kwa kuja kwa ya ina mayo mbosika zaka ekejo that is the law wow waba wafuse uwe olama jie kusimira kusimira atena nchifuna nsija echo kubili oteke doyo echiche ninyo nyote aochete ya gana ina ne wawata ina ndagano nga abade wo ate kamutande nga zimbia wo newe kama kasisira Baje ne bapima katugame na akoro rujja nga rwenka na half acre ngo rujja rwe wanasimba kasoli wano handi gwe nawo janola akumpaka kasani ni mira side zeno wano kamulekewo baje ne bapimezo acre 10 actually ne bongerako ne breathing space waba uwe kati okimanyi abantu abave waffe bwe bate batute takali abaganda Kaisa kwa demoka statement ya kukankole nde, ila kandeti dokuwe unya. Ne kampe chifana nchina, na chinja wale ukogida mbasa. Kankubule chinchi, abantu abe wafu. Bweba tevazene wagabana kutakari ya Uganda. Why? Bweba janga, wadetevasoma. Neo, ajangomu naku nga mpakas. Nebamu teka kuunsaro saro. Fetuba ina, elie wafu, bamusibo nabasoka ili kuunsaro saro. Omujana yo. Katibe katukira baba afuna musisari ekanga mwenda musisi ataka katibe yaja simba kagonga mpaka siwafu wow kati aina ai atendo katina ye bamingze no mchikache wa patenga tuine chokola kati aina cha olaba mchisi kat ninane baganda banga bata aina yotaka musai na yeka mwenda aina ko enkoko Era nabana bazadde katu ate twaine chokola ingira mchikachewo. Kakati byekugamba nono basoro gende wafe gwenjugira ko musika kati yomu ku bantu abesobola kubanga ine ko muluzi wako ko ne yajja akola ki ngompakasi. Nde take example sino siku kubanga abamuzeyi wange simmala mmanyi yes. Ne bana Uganda bategere bafune chipane. Sino chipaze ko budde muna Uganda tegere. Boleta ngompakasi kutakali. Na malaka emyaka 9 actually jiri mwenda jukira wajja kutakali eno RDC obanye rasanga ya abantu abogera cheki mwenda okora wani nkora wakakalama tawa wewe muji oh wakamana emyaka emeka mukwate burungi
mukwate bulungi otwaleyo emyaka egyene egibulayo yene simu yange bwe ndiba nvudde wano okubiranga ono oyo RDC yajja naye simba nagamba nali eyo ng'oyo omusajja akakolako emyaka musanvu jjukira gwe wamuleeta tukyajjukira naddikwate waali ndagaano kati n'amuwa n'amagezi nti woba olunda enteeze kola olujja nga lugazi olulwo eri simbayo ku mwanyi musabe bulungi kimugamba wange nsaba kusimbayo ku bumwanyi sooka omusimbire ezize gw'osimbeko eka eno simbayo kasooli kati omuganda owa wano wanajjajaga amupa kasooli n'omukozi era wamala ng'aleeta mukazi we kati to make matters worse azaaliddeko wallahi abantu abajja kubya naffe tubalina ewaffe tosobo namuwoleeza wa ye RDC kendo lebe ala disa basinga mu Buganda nga fetwaina wetwali kata wange na balikira ama kudde wao tujja agira okuma akalunde enteza fetwa awo we muta abagaze bakwata bulungi wawe era kati mwina bakwata mpora ne mugamba kanyenyezi kakati omanyi tuwadde tusaba ate okumanya bakwata bulungi ojja n'ekitabo nonga kanyenyezi omugambe kanyenyezi badde nsaba nina baganda bange bakambwe basiru kati olabawo gy'omutandikira baganda bange abo basiru lumu bajja kujja bakusubwa mweteme badde nsaba kanyenyezi nkuddire nkuwandiikire wadde okyali wano wali nkuweeyo eka mukuwandiike kuba baganda bange basobola okkutema olaba omukwate bulungi olaba omukwate bulungi kati bw'olaba asikattira ng'ogulayo eya bbiya wakati gwo weeguya yerandirodkanyenyezi agenda kuka kanyenyezi babagobe ate aladisi okumanya ebyagenda wala asobola okuuka aladisi ali ku kyalo kyewamwe n'akubira aladisi mubegatta olulimi ali emubende oli ali emubende n'akubira munne n'amugamba oyo kanyenyezi namulekawo emyaka mwenda ne waaba yakakolako emyaka ena bw'oleetanga omupakasi ku ttaka lyo sooka obeere n'endagaano gy'omukolera nze nali ne muzeeki ne mugamba abo abapakasi nga ndaba ba luzungu bakozesa endagaano buli mwaka leeta abalala nze kati for example nagamba bali abaana bagiddiyo nti abapangisa abo be muyina abo mukozesa endagaano tobeera na mupangisa kumala myaka mwaka gumu ku nnyumba ezo be bamanyi oba babikola oba tebabikola abapakasi kati nze mmanyi waliwo ali mu kuyiga ajjukidde nti waabwe nakasongola waliwo abapakasigenda omugulire tandika n'omuweerezayo omutwalo ng'omukolako omukwano ategere nti omwagala nnyo lw'oligenda omugala kanyenyezi wategedde nyinayo bakojja bange balalu jangu tugende tukolewe ngambe ku ttaka lino nti olinako eka omukwata empola naye kanyenyezi alimba tetujja mukwatahati ajja bagoba ajja bagoba awo nze kugambye ajja kufunayo RDC watafuna RDC agenda kufuna DPC jeno abaana babikubanya ku social media bagabe ba DPC baano bona bewammwe kyekugambye kati eryo tteeka we lyajja ne lijja ne liyamba ne bano abasenze abatali beewaffe abaganda litya etteeka lyettaka kati bwe baalikola Museveni eryo ettaka etteeka nti omuntu abaddeko yali ayamba bantu be ekyo kimu kati nzijja ku bano waliwo kye bayita ab'ekibanja edda mu Buganda omuntu eyabeeranga ku ttaka nga one kye bayita ekibanja ekibanja nti buli season oba buli mwaka wagendanga n'obaako obusuulu bw'osasula nannyini ttaka kye bayita ekibanja era tewafunanga buzibu baabeeranga bulungi kati one bw'obeera ku ttaka eri ng'osasula bulungi nnyo obusuulu teryakugoba wabula kye njagala okugamba ojjukira kanyenyezi kyekugambye kati ne kino kikwate singa obeera n'ettaka omuntu najja singa obeera n'ettaka omuntu najja ku ttaka lyo n'azimba kye bayita permanent structure n'azimba kale omusingi ng'otunula n'azimbako amadisa ng'otunula n'amalirizaako ennyumba ng'otunula nga tomunyeze n'amala n'agiyingira wallahi omuggyawo olumu ogw'engulu
Ebyo na nabye tuogera bisi tugamba mateka tuli ku ndi chabogu waini seo iragenda ino machiwa toko singole ko muntu nazimba a permanent structure kutakali na mala na ingira bayiro echecho necho ngolaba oli Uganda olaba boti e mateka de presume nti abizibyo bila wa mukiriza era wa dembo gena mute muguna gabanna omusajja nzimbe wano uya surao ne wabo musura eka kilometre mu nti banange yanzikiriza kubanga amateka gakiriza simuli written agreement yokaji bakiriza bakiriza ne oral agreement jemwoge dobogezi provided nti bana babbya leta yabagezi nti wa wampawo ngoli ari kachiko owa defense yali araba kumbo owa defense na munyize milioni emu nalo na bamwa bezimbise bimbe bitaina plan na ati eh naseka mwo ka kasonga aha ngakasonda konga kaingide mtakali yangu kasita ateka tonganyango omuntu kastabanga kutaka alien na ingira mtakali nazimba na mara wallahi omusasulira omuyirira because ya bizimbo oluwa nga neba chovola ba muabatu ba wola ba ngo mtu nga ingi de mutakaya jagenda alimala ye mpula au wanyini watandikira wojira bubi nyo wo muleka na ingira na sereka wallahi ogenda kuspeninga choto manyo mujau ate most special nga temogera lulimi lwerumu chitegezo ogenda kula ki ka ku example oli dash kana nulo manyo wa panamera dash kana nulo wali wa febuko to tukolera omwami oyo njagala lumunzi jenku westore ye nali lumuntu de oyo wa dash kana nula panamera ku panamera waliwo omuntu omu abayindia omanyi Uganda tuli bubi abagagga bawa na abayindi bakozesa banna Uganda kani maji omusajja kya kifo kyolaba ekiriko panamera ekyo kya dash kana nula yakigula mu 2008 aine baruwa okuva mu KCCA Uganda Land Board Buganda because bicha kutakere buli a claiming anti liye yagenda ne mu court court ne testifying anti liye takalibye ne kubanga mu Uganda waliwo obubi ojuka chiche nagambye nti obubi bwawan bwola bila nti si banyankole chokka omuntu ajana bano omuntu goto subira dash kananura eriye takalya panamera gwe tomanyi wa struggleinze kubera kutakere ngate yalikula ngale baruwa zilina yasasura kwa Uganda Land Board milioni lukaga na yasasura KCCA na kutakeyo na ye kubanga waliwo muyindi akoze sabana na Uganda can imagine akraiminge takeri aliaga kanyawewa badi ya dash kananura bamukola bati oye nyine wa panamera atamanyi dash kananura yenayini panamera waliye bukoto bakola bati abayindi bawana ababe bintu bya bana Uganda bakola bati agenda na alijesaringa kampuni. Wajiri jesaringa lero kampuni yeyi. Nefuna lawyer muna Uganda. Bwefuna lawyer muna Uganda. Na kuwami na mukoti. Otake. Bwomu singa. Juki ya lawyer na achikila kampuni. Bwomu singa kampuni yeyi. Koti na ilagira kampuni okusasula. Ngabako mamu URSB. Ngabari zero vinga kampuni yeyi. Juki robato manyi. Gwolinda naku bakwe naku chena nga bakusasudde ogenda okuddo kunonya company tie yali insolvent ya baji dissolving bayiro company eri dissolved chitegezo bacho ina gobanja dash kananura awangu de company billinga za bayindi nenga buli wazi wangula ziba dissolved chitegeza bana abayindi ababiba wan bakwagana na URSB ne bakwagana ne police okubonya bonya bana Uganda kati olaba dash kananura bamubonya abonya bwe bati olofa banaku kwenda shikana nula wandi gambi mwestana. Wandi gambi yali connected. Aine mpapula ze west. Ela chobola ngamba banda Uganda. Sibuli mwestana nti mubi. Ababye webali. Ne majority yaba westana vye kone decente zawe. Chobola wabasanga mungkola. Mwestani Uganda. Wali yue mnyumba ze takanga ne mbuganda antono. Otekende. Mkwisize yon na. Ela njagala lulumu. Nkukolele programu nga tulifanga kupanamera olabe njijeyo okutegeza nti waliyo n'abagagga abonya oyo omusajja dash kananura singa bampadde amasasi singa teyali wasi singa bampadde amasasi kubabbi bawala kutaka lya panamera naye abonya gavumenti emutunulidde bweti bakoseza amagye DPC
ya ine mpapula ni ya mubonya abunya taina wa delupapula nono yoyo na ini kiparamele ebyo naku isizayo nzija kucha Bobi Wine ni Justin Nakamate na Musisi charuche magere olabye wendese dash kananura olabye wendese amateka ne kanyerezi olabye wendese kanyerezi oleja umpakasi newe chinzo kubira olabye wenyenyo demu na Uganda nti how do you own land? You own land, one. Ngoze kutakeyo, no rivaira ke miyake jisuke mwenda. No wato inako chupapula. Nzijano, kakatumare kumi. Kastobera ke miyaka kumi, wade to ina andagano. Ngo wajanga kanyenyezi. Kanyerezi, ngorimu pakas. Kakati, yetakaria nifuse rilio. Obera nanyi nitaka, kastoba nenda gano, ngo ina, ngo wajja, wadeto ina chapa. Niyengo inenda gano, ngo sosuro busuru, ngo liku chibanja. Ato soro kwa nanyi nitaka, ngeera o ine chapa. Yo nanyi nitaka, yes. Katika anzije. Ato soro kwa nanyi nitaka, singa uga wakubwa kwa pamane suwa kichanga, nanyi wali hakutunu nitewa, noji mara noinga, ete, chopora kugambi, President Museveni, that is the best lo yari akolede bana Uganda why yari kolera abantu be nabalera abakopi abatayi nataka nafutereza kubanga abebibanja bali settled nabamu abajanga abapakasi ne bafune taka that kati nzija kucha Bobi Wine yes Bobi Wine bano bafala abatayi na chidako gwe bali mukubonya abonya balowoze ngeje babonya abonya mba wisdom kubanga nze what one Mugaka Yangami? Now, wisdom. Oh, I get a present seven. Or is your character a present seven? Nemuga Mavaku. Oh, you said your value of Mutora 2:10. Or is Garawan? Mugaga. He didn't Mugaga. Nemugamba. If what I let you am a present seven, why? Only my position is so I know Mugamba is true. Now, will it is a no be the cadence of wisdom. Goros and the Musiru. Okuja wan nenjo garantino nti airport ye Uganda eringa toy siraba ngako kwa airport taina sc nalaba ya Uganda twali tukoma fenanga buli omwali what ngatufa nganaiba lya bawala abantu dawuli ama immigration ngabafayo batwali da chikanga sato kola ku muntu wo ngawe banyimya e warabye tena mundo emunaga ayo kati ngabanyimya mulimirwe wafe ngaba ngabamanyira banka sira a ne miwara e abo atebo tuka miwara e okumanyira ebinye biri eri bali bamanyira miwara e bali lwansonga akimanyi nti no tosora mugoba kubanga kojja wa kojja yaragiro mu mwe ne juza funa tini na aha kati wasita chogera ko ani agenda kuyamba kubanga bino byanjogera President Museveni wa bitereza mba muyambi gwe toina chomugasa nze siraba nko airport ne ye Sudan ne basinga etaina escalators omanyiti no netika ko mugugu ngenda nali ngenda Denmark wa bano family ababili eri nga bantu myekawo matoke kati ensawo nenge tika okuba mu parking paka ku departure wani wote nga e Sudan ese ya kajira oina wote kazi ebintu bisa cheku gamba kati ebyongo nyimisezo b limi likuru nyo eti kakati ati kati tulati toina choba gamba tosora banyonyo abategere ensinga Uganda okay mufuze miaka 3 mweta temuina na escalator really ngane akasi ya mall eina madala gambuka gati wae mbuguno ma kisanya hakuna mchezo ate bibabi tugamba gamba dagasia okay kati Bobi Wine Chiri West bana abataina omanyi Bobi Wine nagamba mu Uganda the only opposition leader is Bobi Wine nalabye salamu musumba bayi salamu musumba aliyo naye mukazi watu azungireyo bwazunga bwagenda kadaga bwatwalo mutwe gwe kamuri bwaguze kada taina chidako nalabye nga bwaye badeni bs nge kotinze omanyi Bobi Wine ali mukutwalinga bibina by opposition mbu yena nalabi yaka posika NBS nga ngagama mbu Bobi Wine sora musinkana mbu kubanga weyaja mbu yali so proud sima yitia de teri yali aba the proud nga mwatenga temina ne chimgata ku Uganda nga Museveni abalaba chiro nchide mo chitegeri teri yo ali proud and arrogant nga mwe abasinga actually omuntu ye katali arrogant mwe FDC is asoka is message yes
look at Semuju, look at Erasemuju Omraba Yogera, causing Ayogera Febe Narem. Ne look at Semuju is very composed. Look at Nandara Mafabi. Nemo Avasigate Menamuri arrogant, and then Terminate Chemugatako. Causing a cat come Katum to our Sajabo, Weber Tiabo, no, the ambassador, no, just Semuwa Abalabu, nobody proud. Now, Bobo Wayne. Kubanga tebali tebamanyi nti bagenda funa yo position leader atali ya sente zaabwe kati tebamanyi ngeri je bamukwata bamanyi tebali nga kunguru ba green munda bajero anti bevaba twalo kubajjanja kati Bobi Wine buli wadde na abazu oli omusajja bakanzunzu aba want to go wala bakabikonde bya Fred Mayweather oba bya Muhammad Ali yakola bat swing like a bee simanyi tya akasajja katambula kakata Bobi Wine kalinga Bobi Wine ogenda nomura boti nga swing alinga Muhammad Ali hakubu kubibinyo buli kwasanga masa babinyo binyo kakati kati salamu musumba iya mugunze nyondo kumutwe bu enviri nezibako how can you say nti na Bobi Wine nti mbwa ari so arrogant tati so musinkana gena nga president 7 musinkana how can you say bo what to for musoga ku kadaga ku integrity ya kadaga kumanyi ga kadaga kadaga sola nokuwa who is a presidential material no government akubya kalu egwe chichogata kubusoga chichogata kubusoga tumbona njagala Bobi Wine swing like a bee swing like ori Bobi Wine bakwita ko bwati mvirine nazi twala hu kati atechi echa ali mviri chija kuchibaka matu you cannot say the Bobi Wine is arrogant how mburira ye chigambo lumu Bobi Wine chali ayogedde nga kiri arrogant gwe tuleta ebyonga 10 olaba olumba kadaga kadaga who is a presidential material Bobi Wine shoo ate kari Bobi Wine ebyambo ebyo olyo musajja atamba gwe mai Bobi Wine waya bwati zunza abananyini kutu hogana roga twali twade yerubaga kama neba nani cheshi dako kumusajja ono bwo mutaina chidako Bobi Wine mwa mucha mutegedde musimanyi tugena kuleta bino mugenola bafutuki deni nayo mkuru abantu benga bamuvudde ko nibagenda basinka no mukulembezi wegwanga bakubira abantu kakara musiko gambanga osoro kusanga abona bona abade bambadde mbuno base singa na president 7 ngaba LDU I need to go to the hospital. Osano tuna furati yo bali abane mitima ya karuba ayeka yedda omanyo roli marure mitima ya karuba bizoza nyedda omukulembeze abana banopo bakola bati nagamba ati yabasisinkanye bashye ideas za gazete munka ah bizruwa ezaputeruwero kwe bali abana basina bati mitima ya karuba tatina chakola abana manupu bali bati tatina chakora emitima ja gwe bali abana bayina emitima bagato mutima kwa emitima ja kana bakuta gwe gwe mukanda bwa tuchatambulawo soko imoko kenda kora abana bali bati emitima ja karuba tatina chakora bali abana manupu emitima batasero gamba mbu abo bonna abali awo osoro kebera omumu ngori wero diju ba mujje kamuri ono ba mujje rwengo emiti majja karuba kafe disclaimer wano iche na eh abantu ba kumukutu gwe musembe ni olaba ya gambye nti hu tamaji umeme kaye nini abantu ba kumukutu gwe ganda byogere wama byogere kupata atuba kumize subscribe ngo kushare ngo kumeetinga musinga nyabanu sa enjiri ya ganda byogere omukulembeze wakwanga president wali kakuta musembe musinga singa nyabafumbi yasi singa amukule yakuse kayine ka sama ine malize yasinkanye aba coordinator bari mukalulu national unit aba bade badi era na apo
era na posting na yogera na gamanti konk yabade konk chubanti yes sinka bakoze na national platform ai bia zera ze bashali nze ayite kamunko eziru wa kudelwero eziru wa kwe ai bali abana edios manje baina kutunja ko buyinza Baba nyecho. Njaka loko sana tu kwa angeku nubu. Baba na manupu, baina misho nyecho. Kwa mkule meze ya gaya ya masisinka nye. Kakara. Mnyesebo. Ngena ninjo, tuliwa we waise. Buri mwana wa nupu wa mteka mwechi, ntebe. Aiti ya chi, aha, ntino tuja wenzige. Baba na manupu wa mitima, oh, remix, mitima jaha karuba. Baba na manupu wa wechi, gambotu si. Oba nkumbi. Ah, ogenda bawa sola. Ngabala nge. Gwotia, otia. Otia nga gukaka kakumule. Kano. Bola banga. Omuntu nga zoku wasa mwalao. Nga mwalao amaze kurujie miaka atano. Nga tala kika mwatu. Ajane wabazi zechilo. Omugama nkwote mkwote dekonete. Kwanga abaku. Abaku junye. Awana. Awana manupo. Awana manupo. Mamula bia nga alati nogendo kurajia. Kato dire, kati koordinator kamba gambi. Walu, kakangule ba koordinator. Why? Ba koordinator ba NUP, kati kakangule. Mwini mu, mbigirwa, ye mbigirwa. Oyo wa Eastern. Hey. Oyo. Omkwata kwa woti, no jano mwurino. Omutima kwa karu. Kati mbigirwa, ye mbigirwa. If I'm not mistaken. Kati mbigirwa, ba mbigirwa. Oyo. Oyo no mtu wale chitalia, no muza military, no muza wa, akuzunza. Mbuka katero kambale vino wevi. Oyo, kate, wadu wano pasta wawe jinjo, wae muhanguzi. Pasta muhanguzi. Oyo, omuzewa, singa po undakako. Baba, singa jinebabu gamba. Waa, njaka nalake. Baba kubia vipana, inga baba kubia. Aha, wadu wano mna nalama itaba chuma cha Yesu. Ouli amanya, chuma cha Yesu. Chuma cha Yesu akuba spiritual chuma cha Yesu bali ya bali ya emitima ibero diyu emitima chakaruba tatina bya kora tukuba bendova bali ya bali ya twa yo mukuru abero di abero di wababeta ina ja basisinga bali ya bana kati walu wawe yazinsiza present 7 bendova tosobola Wee, eno ina remu, bojibera mo ino kubango olimu kezi, kuwa bano wa mafia. This guy, neka yema nai. Sometime, yu nesele kulo uudati. Mitima jaka. Yaga nadeka mula ini yange. Kani, hebyo. Aostin za sheno. Gwebyo mbima. Nzen, walwe chitche mkwati wako prezemu 7 chisa. Kati, njaga landele masa anga wadeo chuma cha Yesu. Mbikirwa, pasa muanguzi, banya bara, huruwe mbubuka, bobi yanga. Simani mchi. Bata dewa kwa kukumito tukuba mumasi. Kani? Tukutula diri ya. Ani wa. Ngabari mutenti. Katika hankumuli, president musi, wabwa ya gero kuraba jiba kumira COVID. Hmm. State house. President, ulande mwada, tola, omutu kwa nalinda ya president musi ni kwa assembly de closer, mu COVID ya unyangu. Hmm. Nena wetu se, mnakura hati. Ne? President Museveni nomale mukamati uno coordinator chuma cha Yesu ebya covid bigwawo adewanaga mutukube chifana neka ye olya chuma cha Yesu kwa unya wewe unya rwaso ah kakanda sanjia ya posting zenga kwa tiamati ya sinka kakala coordinator wanacho ndi wena remu atali chidoli oba chidomola wanwandirese bano simanye bani ono ba minister gundi chiwanda babitenze katinzo oneta I'm a political and social analyst mpagira president 7 na ye nakoze miaka 3 mwejo mwesa tu ajja kunde ka wano kati yakala nimbe bakerecha balete chipane walwo balete chipane cha pazom Nga mutufu wa gamati yoriwa sefu sokiza. Yes, msa njangu. Nange nengane, tutamu mazima. Nga faza wawono. Faza wawono. Nga sheno kegwe wanole. Nga faza. Nengamba. Banange. Faza wa Southern Sudan yono. Wawono. SN Kashmadam in South Africa mujani ba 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 ba
Bob Wayne agenda pali hanga ngabagi ya kapa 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 kubanga kunyo nyote nti one Bob Wayne chisoka abado kukutake lio kusuke miaka muenda chitegeza tribali ilie bairo chemade singo kwetanga elie takia kubanga Bob Wayne abado kutake lio okusuke miaka muenda chitegeza tribali ilie metufude vaya janga kanyere vaya janga kanyere kato Install building, I know Karina, a bad deco, Yajizimba, Mokurachi, Bajamuza, Wari America, Nanga, Wari Guru, Nanga, but the Rudawa, Yajizimba, Ingora, that is a jar. A choksatu. Kubugazi wa Bob Wayne, Tasora, Kubera, Gataina Chapa Chow, Kubugazi wa Bob Wayne. Wabura Katinga, nobody insisting. Asoro Chile, Tanaka Ganti, Chapa Choina Chichi, Chanasa, Nevagama Bob Wayne. Ebyo naba bikola ba politician nze neunya bana basaji abali mu government atamwe tuwe tubagamba boba waka nze nabagamba nagamba be nale mbanange mumanyi Bob Wayne silimu tigenge je tukola naye silimu tumaze na eba andabe neka kati bobayo noleta na musisi mbuye nayi nitaka nze nange how can I kuoleleza that rubbish aha nti atani oyo Bob Wayne agenda tukube binyo bu tukube ngatoyina tosovola kugamba Bob Wayne, kakati ya bayi. Zoka, nae muze sivula. Toso ula government, anti bakula bati. Kati ngabu vati da wisdom. Nebakena kuyola, nebangamba manya milioni runana mumeka, nebakula chi. Iranza actually, ngamba niwa badaspura, banange sente nzenta agano uwa gizi. No ofu na dola bili, zisindike ku wisdom, ate kuwe simu, osokora kwa wisdom. Ninayo dola za ange bili zizo nywa mchai. Kubanga bine vile tuogera, basenja bante genu, katolaba batega wisdom, nebanku baby, what you said. Oh, Bob Wayne agenda pali hanga, ngabagia, kapa, kapa, kapa. Kubanga kunyo nyote. Nti, one, Bob Wayne chisoka abado kukutake lio kusuke miaka muenda. Chitegeza. Tribali ilie bairo. Chemade singo kwetanga. Elie takia. Kubanga. Bob Wayne abado kukutake lio okusuke miaka muenda. Chitegeza. Tribali ilie. Metufude vaya janga kanyere. Vaya janga kanyere. Katuka ya Bob Wayne taina chiwani. Ya janga kanyere. Choku wili. Bob Wayne ya zimbako permanent structure. That is a new soul building. Namusisala. Chitake nga namusisala kenga. Katuka namusiba amuje masamu gaweyo. Katikiru wabu ganda tuyambe. Tulete chiechi umachetieni. Uyo namusoja kusanga wewa peri. Liru hama. Nenga yenze namusisi. Katiba mulese mudiru. Nga alaba. Kakati. Choku satu. Install building, I know Karina, a bad deco, Yajizimba, Mokurachi, Bajamuza, Wari America, Nanga, Wari Guru, Nanga, but the Rudawa, Yajizimba, Ingora, that is a jar. A choksatu. Kubugazi wa Bob Wayne, Tasora, Kubera, Gataina Chapa Chow, Kubugazi wa Bob Wayne. Wabura Katinga, nobody insisting. Asoro Chile, Tanaka Ganti, Chapa Choina Chichi, Chanasa, Nevagama Bob Wayne. Ebyo naba bikola ba politician nze neunya bana basaji abali mu government atamwe tuwe tubagamba boba waka nze nabagamba nagamba be nale mbanange mumanyi Bob Wayne silimu kale olwaye bene nasuka bana Uganda wamma ze pakira president 7 neto ndo ali ambidoli mu bidomole ebyo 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 kisiru lero lero padde bachi wa talk by the way thank you webaza for today bachi wa talk yes erach mind tegena bani miranyo yes akati kati bana Uganda wabanjo wuliriza wisdom bana basi no problem nze ba muna Uganda bojango wuliriza wisdom. First of all, kujako stress, echokubiri, kuyiga, bo, etaka, erika, it's split, I mean, but you, etaka, you own land in Uganda, ngoita mitendirange satu.
Osegede, era abantu bakulimbanga wano tuina crime crown tuina Maryland kati ebivyo nabyo na tebakugetanga endagaano gye wakole yettaka gendo gisiringe bobo badde kutaka eri emyaka kisuka mwenda liba liliyo kubango bakanyerezi wajja buzi neka kati bino nabayo NUP ezina kanu yasinzisa muzeyi emitima gyakaluba basibute soko kono kisibule mulungi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.